أكبر الله أكبر. Newankubadde leero mbaga y'abasiraamu mu nsi yonna era nga bajja kuzola okutuuka ku lunaku lwa Idi Adduha b'abasiraamu b'endejje, olunaku luno terubawoomedde olwa musiraamu munnaabwe Abubakar Kalungi okuwambibwako mukyala we Halima Najjita. Jo essaawa zaabadde 9 n'eddakiika 8 ne bajja abasajja abaabadde nga 4 nga beefaananyirizaako ng'abasiraamu nga bazze okugula engoye ng'amakanzu. Nebajja ne bayingira mu dduuka lya mukyala wange Halima Najjita ne bamugaana okubaako kyayogera owadde okudda emabega. Yagezezaako okwagala ne bamutegeeza nti bamutwala atambule mpolampola awatali kwogera wadde okumanyisa abantu abalala nti waliwo abamututte. Abubakar Kalungi ategeezezza nga mukyala we bwe yabadde agezaako okumutegeeza olubadde abawambi abaabadde bajjidde mu mmotoka eyeefaananyiriza ekika kya Nuuwa amasimu baagamuggyeeko era mu bwangu ddala ne bamuyingiza mu mmotoka. Yagezezaako okwagala okuba essimu n'abagamba kankubireko ku bantu bange essimu nti waliwo abantwala. Ne bamugamba togikuba essimu ne bagimuggyako ne bagenda nayo ne bagimuggyako. Ne bamugamba atambule mpola ne basembeza emmotoka kika kya drone entono yeefaananyizaako Nuuwa empya nga yonna eri tinted yonna endabirwamu nga za bulaaka ne bamuteekamu ne bamutwala n'okutuusa kati tannaba kulabika. Mu kiseera Halima we bamutwalidde Abubakar Kalungi teyabaddewo era n'ebyo ebyabaddewo bamunyumiriza bunyumiriza. Abubakar Kalungi yali akejjeerezebwa omusango gw'okutta yali adumira poliisi y'e Buyende Muhammad Kirumira era eno yeidi gy'abadde agenda okusooka okuliira awamu n'ab'enju ye okuva lwe yawambibwa. Mmaze ebbanga ddene nga nze ndi musibe mbadde naakadda eno yeidi gye mbadde nsoose okubira nti neeyagalako ne mukyala wange n'abaana bange. Tetulina agenda gitufumbira era tugenda kuddayo nga tetulidde Idi wadde tugisadde n'ate tetugenda kusobola kugirya olw'ennaku ennyingi gye ndimu n'abantu bange. Embeera eno etabudde abasiraamu abeetabye mu kusaala ku masigidi ya Joeria era ne basaba gavumenti okukomya embeera eno era bwe wabaawo omusiraamu alina omusango gw'azzizza akwatibwe mu butuufu. Misaala gya jjo okubeera ng'eyateebwa ate ekiseera kyekimu ennyumba eyeremeddwako omukono gwa gavumenti abadrooni abaatwala omwami bakomyewo baatutta omukyala. Bwe batta abantu bakwata musiraamu wano ku mulembe gwa Kayihura buli gwe battanga bwe batta Kaweesi bakwata basiraamu bwe batta Kirumira musiraamu munnaffe era bakwata basiraamu. Ekyo kigenderere ku bantu abakola ki abaagala okulwanyisa obusiraamu okulaba nga babumalawo ki mu Uganda. Naye ffe ng'abasiraamu ffe tukimanyi nti eddiini busiraamu kitegeeza ki mirembe. Walillahi alhamdu walminna. Tusaba abakulembera eggwanga lino babeere benkanya eri eddiini ya Allah subhanahu wataala okuviira ddala ku byafaayo ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam eddiini gye yajja nayo etiwa ddiini busiraamu. Era kalimatul Islam kitegeeza mirembe. Bano era bawadde bannaabwe gaabuwa okuba obulindaala ku bubbi obususe mu kitundu kyabwe nga bakira buli kiro wabaawo gwe bayingirira ne bamubba. Oluvannyuma basaze ebisolo omuli ente n'embuzi okusobola okugabira abantu. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.